mwene corruption ikatandiko uwo mbiro gitu mona chibina cha DP abagondevu muzeboni fasibyanyima afude ona vide kumyaka kina musa mudwali nakasero yatwali bokujanya ibwa na wekyo abantu ba Uganda bari chikwereza bari chikushedinga crocodile tears Byanyima ekitebwa wini byanyima kuli Oxfam International ngoni mchala muna FDC retired kan Dr. Kizza Besigye kude kusawa nya nekitondo olubabulamu kujibiri nakasene kutwalibwa ku Uganda Funeral Services kutu kyogenda okukumibwa okutuusa nga bingenda kufulumiza enteekateeka z'okuziika Muzeyi Emmanuel Kashayija ow'emyaka 89 ng'abadde mukwano gwennyo agamba nti Muzeyi Byanyima anajjukirwa nga nnyo omukubazira awalwanirira eggwanga Uganda eri yalwanyisa enguzi nga kyamusobozesa okwangala mu gavumenti ez'enjawulo tumbala nga hero musoyo gwe erembe omulwanirizi Kashayija agamba nti Byanyima y'omu ku babunyenjiri eya DP Mitundu Byankole kubanga y'omu ku bayivu abasooka okufuna neguli Mwankole ategeeza nti y'omu ku babaka bataano aba DP abaagaana okugenda mu kibiina kya UPC Pulezidenti Milton Obote bwe yabagula okumwegattakira kyamulaga nti w'amazima ne ku mulimu gwa Idi Amin yamwagala olw'amazima abantu bakumi abiri bona nibagenda mu UPC ye Byanyima n'abandi abantu batano nibagaana nibaremera mu DP okubeera olw'amazima mbwene okukanyizire Museveni nindeeba nibagezaho okwihaho corruption na dictatorship kwonka biremire Oni yali sentebwa DP okuva mu 2008 okutuusa mu 2005 era nga wafiiridde abadde omu ku bawabuzi aba DP abakulu tutuuseko mu maka ge ku kyalo Luti mu Gomboli Nyamitanga mu disitulikiti y'e Mbarara era tusanze abakozi abategeeza nti abadde amaze emyezi esatu nga tabeerawo olw'obulwadde ate ku ssomo lya Mbarara High School gye yasomesa okuva mu 2005 okutuuka mu 2006 mu Gomo nga yasomesezaako yuno Pulezidenti Museveni naye tutuuse nga abasomesa b'ennyamivuula okufiirwa omuntu waabwe abadde awabula era nga bali mu nteekateeka y'okusabira omwoyo gwe Muzeyi Byanyima alisiba mulekwa mukago kuli abalezi babiri n'abawala bana Muzeyi Byanyima yazaalibwa mu 1922 ono yagattibwa mufumbo obutukuvu ne Gertrude Kabasingo Byanyima 1955 nga bazaala abaana Winnie Edith Anthony Martha Abraham ne Olivia Byanyima abadde mukulembeze w'amaanyi Mwankole ng'aliko omukulu w'essomero erya Mbarara High School 1955 y'omu ku bakuza Pulezidenti Museveni makage eruti ku luguudo oludda e Kabale tukaseese we took him there he was always with us yaliko mpaka palondi lukwenaka ngagezaako nnyo okukakanya enjawukana wakati w'abahima bayiro Mwankole n'okuzza abahima abali basasanidde eggwanga yavunako obutaka Dr. Paul Kanga Semwogerere yali akulira DP 1998 Semwogerere bwe yakkiriza okukiika mu palamenti oluvannyuma lwaka ate nga Byanyima yali akiwakanya ono bw'atyo yasalawo okuwagira olutalo lw'ekiyekera olwaleeta gavumenti ya Pulezidenti Museveni mu buyinza n'okuggyako Milton Obote nga Pulezidenti Museveni azze mu buyinza yalonda Muzeyi Byanyima ku kakiika akabugira komishoni okulaba engeri gye bagabanyamu ettaka mu bitundu ebyankole kyokola oluvannyuma yatabukira Pulezidenti Museveni olw'amagye okulumba famiri ye Nyabushozi n'essinzaako abantu n'okwonoona n'ebintu bye okusika omuguwa mu famiri ya Byanyima ne Pulezidenti Museveni kweyongera mu 2011 abone bawangako kyokka ne badingana mu 2011 bo bannabyabufuzi boogedde ku mugenzi ng'omusajja omwesimbu era anywirira ku mazima n'ayimirirawo ku lw'amazima n'obwenkanya era ng'ekibiina kyabwagidde obulamu bwe bwonna ekya Democratic Party bwe kigamba nga wa mazima ddala era nga wa bwenkanya tujja musaalirwa nnyo naye nandisabye nti ng'omuzira mu ggwanga lino aweebwa ekitiibwa ekimugyamu mutuufu buli kaseera lwetubaddeolowooza nga awubuka bw'oti ogamba nno abazeeyi baatugamba kino naye kibi nnyo ddala kubanga kati tulina generation y'abantu abasinga okwagala ettooke nga buli kyakola abuuza n'alyakooki mane Boniface bwe baatambuliza DP baabanga n'obuyinza ku bantu ekitaliwo kati olwaleero ekibiina kya DP abantu baagala okusa obuyinza ku kibiina so se ekibiina obubasaako obuyinza wasanga omuntu omwerufu omulambulukufu atava ku mulamwa alemera ku kyayogedde